Museveni yasse Ssegirinya kubanga yamusse. Batambuza akatwa bamanyi owokuwayiriza bo bakikola ne bawayiriza Museveni ati Museveni talivaayo kwogera. Aa kalala wayiriza Museveni, Museveni amuwadde obutwa. Bakola postmortem nga abasawo tebannagikola. Omuntu olufa nga bakubuulirawo ekimusse ne weewuunya n'ogamba olwatta kitange nalumanya, lwaki tewalwogera? Naye Kadingo supiidi nga nnene. Salire muzigiti Embogo, tunavaawo tugende mu maka ge Kasanga Kijjanasula. Tujja kuvaayo tumutwale e Masaka era ng'agenda kuziikibwa ku lunaku olw'Essande e Masaka. Endagiriro ejja kuba ebaweebwa. Tukimanyi bulungi nti Ssegirinya abadde musajja Muisiraamu era nga assaamu nnyo eddiini ye ekitiibwa. Okusinziira ku byalaama ne byeyayogera ne famire ye n'okusinziira ku kusaba kwa famire ye naddala nga baganda be abamu bali mitala w'amayanja ng'abasinga obungi batuuka ku Lwamukaaga, famire ye esabye obukulembeze bw'Abasiraamu bukkirize tulindeko baganda be batuuke alyoke aziikibwe kyetutaddemu ekitiibwa. Supiidi nga nnene Kadingo, opapa ki? Obisa omuntu matankane ku ssaawa ssatu kitundu ku 4 n'omuzuukiza. Zibadde ziwera mukaaga kitundu n'otugamba nti kati bino bye byenkomeredde awummule mirembe. Zibadde ziwera 7 ne tukulaba ku ddwaliro. musanvu kitundu ng'otuwa lwagenda okuziikibwa, omulambo bwe gugenda okutambula n'anaaba omusika. Eno supiidi nga sigirabangako bantu bange. Mwe mwali mugirabyewa? Tetukulabye na wa famire, tonnabuuza na kuba famire, tomanyi na bali awo, naye omanyi pulogulaamu yonna, omulambo bwe gugenda okutambula, gye gunaasula, olunaku lwe gunaaziikibwa, ne mupapa ki? Mukukuta ki? Mulinga abawamba obuwambi omufu. Kiki ekiri emabega wa kino bantu bange? Mwe mwali mulabyewa nga omukulembeze Yesu Malayika mu kulungamya eby'okuziika. N'ofubutuka emagere. Omusajja ono abadde mu ddwaliro nga tolinnyayo. Yali mu kkooti ebbanga ddene tewalinnyayo. Yali mu kkomera tewagenda wadde okumukyalira. N'okugenda okumulaba e Nairobi gye wateera ebifaananyi bye ng'ali mu mbeera mbi. Twakkaka bukasi. Omusajja mwamuzannya kaadi. Omusajja ne mulyoka mumufuukira ekizibu olw'okukuma ssente z'emmotoka. Era afudde depression lwaggwe. Naye twebuuza supiidi gy'okozesa Kadingo mu mbeera eno yonna ng'omusajja obadde wamulijekitinga. Omusajja abadde mulwadde nga buli lwa Mande mukola press conference, mwali mumwogeddeko wa okumusabira ku kitebe? Buli lwa Mande mubadde nga ne press conference ng'ali mu ddwaliro eryo, mwali mumusabiddeko mulyoke mute ebifaananyi ebikadde? Omusajja yali mu kkomera ebbanga eddene walinnyayo. Kati okukuta ki? Ozze obisa omuntu matankane ku ssaawa ssatu kitundu, gwe mwennyini n'omuzuukiza ku 4. Zibadde ziwera 6 n'okakasa, gubadde guwera 7 n'otubulira wagenda okuziikibwa, anaabeera omusika ne pulogulaamu y'okuziika bw'enaatambula. Gwani? Tolina wa famire ya Ssegirinya, tonnamanya na famire ye bweri, tonnabamanya n'abamubaddeko ebbanga ddene kye balowooza, tonnatunyonnyola na ku bya postmortem, tonnatubuulira kya Ssemugenzi, naye ozunga buzunzi mupapa ki? Ate nabagamba era gavumenti twagala postmortem. Nze nkimanyi awo ku kibiina kya NUP waliwo eyagula emisango egiwa abantu obutwa. Kati Ssegirinya mwamumaze empapa gye mupapamu mudduka ki? Mumuleke alulume Ssegirinya ayogere, muleke omuzimu gwa Ssegirinya gwogere. Lwaki mugwanguya obwenkanidde awo? Nze sirabanga ku mukulembeze. Kati ku ddwaliro obadde oyagalayo ki? Obadde ozze kuzuukiza mufu? Oli Yesu Kristo oleese obukanzu, obadde ozze kuzuukiza mufu? Opapa ki? Omusajja yali mu kkomera tewalinnyayo, tewagendako wadde mu kkooti, n'atuuka kulaba ng'afiira mu kkomera, n'atuuka kulaba ng'agondera mu kkomera. Gwe mwennyini nnyini ne muvaayo wano ne muwakanya omusajja ng'alaajana mbu waliwo protocol. Gw'oyise mu protocol ki? Oyise mu famire? Oli wa famire yo gwe okwogera ebyokuziika kw'omuntu? Oli wa famire? Kadingo, Kadingo mugoba ki? Sawukana na bigambo bya muganda wange Nubian waze wano n'abalala bonna n'abagamba nti Museveni yasse Ssegirinya kubanga yamusse. Lwakuba temwagala kwogera amazima gano. Era singa tubadde mu kifo nga tetuli wano, singa bantukidde ne bagamba malayo nnyo bwe batyo bwe batyo batta muganda waffe Bishop Kaggwa, naye nga tebaagala muntu yenna akyogereko nti bamusse. Ne batta Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga ng'abadde atambula eggulo limu n'atambula mayiro 5 enkera nakera nga bamutukidde mu buliri, naye nga tewali ayagala kyogerako. Ne batta Sheikh Muzaata nga tewali ayagala kyogerako. Omwaka oguwedde twali ne deputy president waffe Mama Jolly Mugisha, lwayawukana enaku 2 batukubidde ne bagamba ne batukubira ne bagamba yalwadde, bamudusiza mu ddwaliro, ali mu intensive care, tategeera, tayogera. Kyagenda bwekityo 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 paka we yatufaako. Kwegamba bagenze batutondola omu bwebatyo. Tubadde wano ne Lord Mayor era nga mukuba kama mugamba owulira otya muganda wange, kubanga bwe batyo batutandika. Nze nange njogera wano naye simanyi oba ddi. Kyabatemu bano kati bakyaswala, ate lwakiriko Museveni kuba ye siniya mutemu atemula nasaako essuti neyebuzabuza obaolyawo nasindika nabbanja naleetayo amabugo ngabuzabuza mutabani we ye kasita ate yesuwa amagengere abikkawo nga bubiri bamulabye ngagamba ayagala kunsalako omutwe nengamba mukama Katonda lwaki tateeka emundu wansi najja nagusalako atekemunduze asiteke wansi amanyi gyembeera mbeera magere ajjenga omusajja agambe okeze kusalako n'ekiso kyajje nakyo kasita emundu aziteeka ebbali. Naye tujagenda betuso basemulanyabo temunagenda maaso nga mwetiiririra, bajja kubatta omu kwomu kwomu. Katuwerekera Segirinya myaka 37 bamutemudde omwana w'abantu, fena tukimanyi. Kyanaku nnyo tufiiriddwa Segirinya. Segi munange, obaoliawo twakutekinga for granted, obaoliawo tetwakwagala kimala nga bwe twalina okwagala, obaoliawo tetwakusuubira kimala nga bwe twalina okusuubira, obaoliawo fenna tubadde n'akatambaala ku maaso. Kuba mujjukira basebo ne bannyabo, tubadde ne ba MP ab'enjawulo, tulina bali bannasoma nnyo, bali nyina experience, bali namalayo MP. Otambula bwoti, olina kusoosaayo gwa kkono, ozaako ogwa ddyo, olina kuwandika nonsense, naye nga tebayambye bantu. Nze tobanyongera abo, mpa basejjirinyanga bano, kubanga bannaffe bwe twalowooza nti bamanyi nnyo, amagezi gaabwe ag'ekibokwe bagakozesa kunyigiriza bantu, bagakozesa kubba bantu. Esikyakyogedeko ate nzikanya naye ani basebe ne banya basobola okugamba nti Segirinya yakozesa ekifo kye nabba abantu? Segirinya yabba mmeka? Naye bwetyo bwe tubadde nga Segirinya tumufiiriddwa, naye atugudde obwongo, atulaze nti okwogera oluzungu si kyekitegeeza amagezi, luli lulimi. Atulaze nti it does not matter oba olina diguli meka, tekikwetagisa kusomera mu yunivasite zaawa okumanya ebiruma abantu. Wetaaga kuba na mutima gwagala nsi yo, wetaaga kuba mwesimbu, wetaaga just kusoma ddiini naye ngaokkiriza eddiini eyo, okkiriza mu ddiini eyo byebuulira. Basebo ne bannyabo, bakubagiza mwenna, buli omu Segirinya amulumye mu ngeri ye. Mukama amulamuze ekisa, amusonyiwe ebyamusobako, amuwejana Firidaus, asasire famire ye, asasire mukadde maama amuzaala, abaana be abato Kanagirinya n'abalala, naffe mikwano gyatusasire. Ebyokuwaayiriza Museveni tebikyakola makulu ku mirambo. Abantu mubabuulirenga ebituufu ebitutta abantu basobole okwekuuma. Abavubuka mubagambe batambule mu nsi mu ngeri ya buvunaanyizibwa, bambale obupiira, bakebeze abaagalwa, beekebeze, ate n'abalwadde bamire eddagala. Ebyo bye mwesiba ku Museveni ne muzannya ebyobufuzi ekyatutte omugenzi mukimanyi. Mwenna baali babasibyeko, lwaki temwalya butwa? Lwaki temwalirayo butwa? Kimugaa temumanyi kyasse mugenzi. Si ebyobufuzi mubizannye, naye muyambe abantu. Bavubuka abato mufunye omukisa, mubakuŋŋaanyiza, mubakubirize era mubannyonnyole nti obulwadde weebuli era butta. Mulekere awo ebintu by'okweyisaako. Anti mweyita beerufu, lwaki temwogera mazima? Ekyasse omugenzi temukimanyi. Lwaki temwogera mazima? Mwatugambako mwembwa mugiyita mbwa. Ki ekibeetolooza eri, mwetoloola eno, mwetoloola eri, mwetoloola eri, mwetoloola eri. Abantu mbagaye nti obulwadde weebuli era butta. Butemu okusinga Museveni. Museveni gwe mwekwasa naawe baali bakusibyeko. Simanyi bulungi oba gwe wamuwaaki obutakutta n'akulekawo n'atwala ono. Ekirwadde kitutta kitumalawo, ebirwadde weebiri. Abasajja mubakubirize batambule mu ngeri ya buvunaanyizibwa mu nsi. Bantu mmwe mwogere amazima, muve ku kunoonyeza ku mulambo ebyobufuzi n'okwekwasa-kwasa abantu ng'ekitutta omuntu mukimanyi. Ensi ebatunuulira n'ebasunga kubanga mubaamu abamanyi amazima n'abatambula n'omuntu oyo. N'okalambira ne weesiba ku Museveni, naye ng'ekigyewo omuntu mu bulamu bw'ensi eno ebadde entambula ye mu bulamu. Tukubirize abantu okwambala obupiira n'okwekebeza n'okukebeza abaagalwa. Ndowooza kisingako okwesiba ku Museveni ku buli nsonga, kuba buli omu aba n'olumututte. Amazima amatuufu mugamanyi, lwaki tetugakozesa okusomesa abalala? Ndowooza twanditaasiza abantu bangi dani okwesiba ku Museveni, kubanga naawe wali okwatiddwako ozoganyiza Museveni okusinga omugenzi, naye gwe lwaki takuttanga wamuwaaki? So tukubiriza abavubuka okutambula mu ngeri y'obuvunaanyizibwa mu nsi. Wano waliwo olumba olutta olusinga Museveni obutemu. Singa essira n'amannyo tugasimba ku kukozesa be lututte ng'ekizampo, abantu bategeere. Wama ayagala okwepakasiza, sikuyinaako buzibu. Mitala w'amayanja gye tubatwala okulaba nti mwenoonyeza 100. Kati twetaagayo abawala n'abalenzi 150. Mugenda kuba mukola mu fast foods company, nga bwolaba KFC, nga bwolaba Cafe Javas. Mugenda kuweereza mmere. Olina okuba nga omanyemu ku Luzungu. Salary atandikira ku 1.5 miliyoni paka ku 2,300,000. Kuliko abakola mu biyungu, kuliko abaweereza, kuliko abaaniriza abantu. So sente zoteekamu nga ka visa kakuli mu ngalo. Mujje mukole interviews. Tutwala mawanga ga Saudi Arabia, Dubai, Kuwait ne Abu Dhabi. So tunoonyeko ku 076 17 45 27 oba 074 067 26 84. Ogenda kuba tufuna butereevu. Naye nga bantu bange, tubuulire abantu amazima, tulekeraawo okuzanyira ebyobufuzi ku nsonga entuufu. Mbaagala nnyo. Bampita Calvin Kayanja.